Mwesibe Uterevo cyane program Mwesibe we cyane nange Moses Wamala bali ku mikutu jenjawo Delta TV Uganda ku Facebook, Twitter, Sako na YouTube mukola kyamanyi nyo erambe balizadde okubeeraga mugoberera program eno yennyini. Tukuba tochi mu nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, Sako n'ensi yonna. Mu dakiika ziri ezisembayo nja kubeera nga tembawa, it's a surprise, nja kubeera nga tutunuulira abanyumirwa nnyo ebikonde n'omusajja mu Zimbabwe agenda kubeera nga atubulirako ebintu eby'enjawulo eggwanga nga bwe biri, Sako n'ebirala byonna byonna. Just keep it Delta TV tugenda kubeera nga twogerezaganya mu studio wano mweno session chali ne Mzee Daniel Kazibwe abangi bwe tumanyi nga Ragadi muyimbi atera musajja muna byanfuna muna business benjaga tutegeere ku nsonga etonotono eza Kampala enkulaakulana Sako n'ekintu kye balina munaku za mwezi 16, 18 nga bannakatemba ebimu batandise okubyogera abamu nti birimu ebyobufuzi ajja kubeera nga atunnyonnyola. Mzee Ragadi nkomye mbuzize ekibuuzo wali mu segment esoose nti okkiriziganya n'abagamba nti ebyobufuzi ddala kituufu bye biremesezza enkulaakulana si mu Kampala wokka wabula ne Uganda yonna. Kituufu nti bw'otunuulira embeera abantu gye balowoolezaamu lumu nali ku mupiira gwa Cranes ng'olwo omusajja agambe no jazi gye bambadde si nnungi bandyambadde jazi kale ddala nga yali ku byalangi era omupiira gwali gwa Saturday ku Saale bwe nali mu kyaki ne ngamba Katonda mbadde nsaba oyambe Uganda ekyuse mu ndowooza yaayo nti zino kala zitulaba eza yellow n'eza red zaaliwo nga n'ebibira tebinajja kati zitusumbulira bwereere buli kintu kyokola abantu baze mu kuziika oli nga tandika gamba bannange mulina okumanya nti tulere nga tukola nogamba naye kakati ffe tuli mu kukaaba wano lwaki gwe atoleeta ebyo because buli kimu kirina obudde bwakyo kyobola nti abazungu bagezi bateekawo ebyekyemisana ebya breakfast n'ebya dina akati abantu bandibadde balya buli mmere mulundi gumu leka tujja okyawulamu kati abantu bawulamu everything kijja mu bando bakola akatoko k'ebintu naye politics nga tumujja mu bintu byetukola kwa buli budde politics n'abapolitician abagezi bateekawo emyaka ejeegi kituufu ti mu myaka 5 begibala okugwako mutandika obyogera naye politics wa Uganda ye tabeerako time alimu ati okuva oli bamuwangula nasigala nga agamba bamubba paka lwaddamu akalulu akalala ne baddamu ne bamubba naddamu akalulu akalala nasigala nga akyabbibwa kakati nze nagamba bampangudde kanziriyo ntereza ensobi zange so oli mu kutereza nsobi Mzee Ragadi badde natereza ziri kalwe natuka boda ne bangamba byendiko sibitereera Mzee Ragadi ku nsobi z'oterezeza like what were some of the mistakes ze wakola lulyeri zogamba nti kuluno zitereza ndiyo abantu olwo bambuuza otukoledde kyokukakasa nti olina kyoyinza otukolera badde luzira nga nyamba abasibe ababatembeeyi mbadde nyamba ababoda kubayigiriza n'okwekulaakulanya ng'era mbatwalira akasente akabakuza ate akasente kavudde mu politics kavudde mu magezi genjia microfinance n'enjia n'oli abantu ne bayiga okwekulaakulanya mbadde nakwata groups z'aba bakanyama babounce ab'omu Uganda bonna ne bakola association emu nti batandika okuba nti ogwo omulimu guva mu bwongo, that is creative art. Bw'okozesa body eyo nogera mu sports can become money. Gobeera mu kuba bikonde at the end of the day bakusasula. Gobeera mu kudduka misinde nagwo mulimu kati Uganda tutunulidde ng'ekintu ekikulu. Abantu batunulidde nga business bagimanyi nti ogulawo edduuka oba oleeta container ng'ate waliwo abantu nga yagamba nedda nze nina jimu yange nateekawo mayinja ge musitula nga bazitowerere mu nsasule. Oyo naye abakozesa ki bwongo bwe kyovola nti ebintu binnya abantu bye batenyumirizaamu nti waliwo abasajja nga ye yakola bukozi ku training abantu kogga gym instructor nga ye wakukoza bukozi nga gwe mulimu gwe ava ku nnyumba nada ku nnyumba eddako nada ku nnyumba eddako kyakukoza abantu afunayo abagagga be mukaaga nga bamusasula emitwalo 55 n'abeera nga alina miliyoni 6 mu mwezi ogwo nga gwe oli eri ebintu byotuna mu dduuka teri abitwala. So buli mwana okosa obwongo neŋŋamba no tutandika okunoonya abantu abali mu creative art. Abaana bakola obudingidi kati kakugamba scenario gye nalaba abaana bakola obudingidi babutuna mutwalo gumu
mu Kampala wa wala babutambuza kakati ababagula kati babutola mu craft center ne babutunda $5 kakati ani gonenya kubanga oli akakuguzeeko omutwalo ogumu ng'osanyuse okatambuza okazunza okukajja makindye paka enajja nakumiteri akagula kati bakakugulako ku mutwalo ate ogenda okula nti ate bakatunda $5 n'owulira nga bakuba naye nga tolina kyakkola kuba bakuwa omutwalo ogwagenda ogula ekikamando ne weegatta so basically abantu betaaga okuyamba mu politics abantu bataddeko politics ono obukambwe ogamba nti ze njagala mbeere wali omulundi okuwedde najja ne nkubuuliza abasajja bo mumanyi kye bayita GDP nga tebamanyi bagamba GDPC yesalawo si bye twetaaga mukulu bajjo saagala mbere nga tomwogera ebikyamula abantu manyi bannayuganda bambi bantu balungi bakyamuka mangu naye kyamula abantu ng'olina kyogenda okukola nze ngamba omuntu yenna ayagala okwesimbawo yesimbewo. But what are you going to do for the people? Because at the end of the day, abantu babawa the position. Babawa position gwe buuza nti abeerubaga kato abayambye abantu bakuddemu buuza nti ab'omu Kampala nsereka abayambye kakati bwamanga nati abayambye mudde mumuwa obululu bwaba tabayambye temumuwa. Very simple. Ne kati wano twafuna politics ono agamba oyo yabeeraawo nambozi ewe mukono paka lwalifa nebo kyoga nti mukondo tewali bagezi je bali banje kakati naye bwe tubeera mu politics okugamba nti ono yabeeraawo kale kabeeraawo nga nabi abakolera. That is very good. Nebo obeeraawo nga tolina kyokolera bantu nga ate omanyi abasinga mu politics boogera nnyo okusinga abalala kati gwe obanga tolina bigambo bingi okakkana owanguddwa olw'ensonga nti tomanyi kuvoola tomanyi kuvuma. Nze ragati ekibuzo kino kiyinza okubaamu ng'ekizibu kya kuba tukola kati evaluation tusigaze omwaka gumu mu kisanja kino olaba obukulembeze mu Kampala waliwo enjawulo bannakampala gye balina okugamba nti yes we must feel proud nti seriously Kampala anadda mu maaso era essuubi weriri nti anaatereera with this current leadership. Current leadership of Kampala has many problems. Omanyi bagamba enjovu ebbiri we zirwanira obusubi bwe bukola ki? Just imagine omuntu yali ED ya resigninga gwe okola bulungi gy'okolera resigningayo. Omanyi kijja amata mu sefuliya ne galimba ne gayiika kitegeeza omuliro gususse kati bw'avaawo wasigala waani yasigalawo akola ki? Akati njagala nkugamba ekintu kimu ky'oba otegeera olwaleero waliwo ebintu bingi ebitayogerwa abantu bibasirikidde oli n'agamba ne bannaye ndi mu meeting eno neno meeting nga siyakuteesa. Recently waliwo olukiiko olwayiika walwolirako ne gwe weebuuze lwaki lwayiika. Oyinza okungamba mbu decision zitulemye okukola kubanga ono gwe tulina wano tebannamu kakasa nti ye fule ED. Does that make people suffer in the market? Kakati ne abalonzi awo embanenyezaamu ne mbagamba ne kakati tutunule tukube tooki tulabe why does this happen? Twali mu lutalo recent olw'ebizimbe ab'ebizimbe abapangisa mu $1 n'ababipangisa. Abo abantu balina okukakkana nga bateesezza bokka so si bantu balala kuyingira mu politician kubanga ow'ekizimbe bw'aba azimba twali obeerawo politician then omupangisa bw'aba agenda okutandika okukola tabeera na politician ne politician lwaki yatabula wano kati abantu kye batatunuulidde politician ajja kugamba nti yabeerawo ku luŋŋamye. Kakati politician ono engeri gy'atafuna looni nga nannyini kizimbe azimba olowooza ayinza okuba nga amanyi obulumi olwo omusajja wazzaayo ssente mu bbanka obanga politician tabeerayo ng'omusajja asuubula China amanyi reeti omusajja kwatikkira container atandika okugamba no bakole bwe bati politician yandibadde aluŋŋamya ekintu ekiremye naye okwekalakaasa okw'ebizimbe kujja aliwo politician ayogedde ng'ate abagenda okubonaabona be basuubuzi bannannyini bizimbe notandika okubasalirawo kye balina okukola baani badde batuula bo nga bo. Ate problem gye tulina endala nze nali mbaddeko omusuubuzi era ndi musuubuzi ngula ebintu byange ne mbitunda ne tulina abapolitician nga bava ku university abalala baalinga balooya ne bayingira mu politics nga baagala okusalira abasuubuzi kye bakola. It is a big problem.
nga tekibalance kati kiringanga monsanga bano nenga ndi ngenda kufuuka kochi wa bikonde kuki tebankubangako sina nkovu ziwera za bikonde olwo ngenda kukokinga nti ati bayinza okukubaho ku nekuluma bweti. So n'ekyobutaba na bumanyirivu kimala oba imbalances ezimu eziriwo ekituleesa omuntu w'amateeka nnyo yayagala by'amateeka obanga obadde makanika sikibaawonye emmotoka olowooza n'owonya abantu. If you don't know something, don't do it. Abantu abasinga bagenze najja n'agamba nti afuuse MP naye n'abuuza abantu kati MP atandika atya nengolwedde bamuwadde position n'obuuza nti what can you do for your people? How can you change their lives? Abantu bali mu mbeera mbi n'embeera embi tugijjawo tutya kwatoyinza kusimbisa abantu noga nti musimbe layini mbawe 5 era buli gwawo 5 alina ebizibu bitwala 10 tezijja kumala. So onokunoonyayo what system can we do to help the people? tutunuulyeko like bingi muze ebyenjagala twasalingeko ekintu kya okudda mu industry yamu art industry tugiraba ensangi zino buli avaayo agala njagala kifo kino njagala kulembera kifo kino abasinga abavaayo bo bagala ffe tulina kubeera mabega wa Robert Kyagulanyi Ssentamu wa Bobi Wine. Okiraba otya muzeeyi Wagadinga abasinga kakati eddoboozi omumuli Robert Kyagulanyi Ssentamu ago bakwatidde bo babelieving nti balina beera mabegawe nga tetunagenda ku nsonga ndala. Omanyi waliwo ekintu kye bayita wave omuyaga. Oyinza okwekanga nti abantu abakola ku TV Delta abasinga muyinza okuba nga mwava na mu kyalo kyekimu. True. Nga gw'omala okutuuka wano ng'oyita muganda wakwate waya. Kati bw'oyita wakwata waya nga temuyita muganda wamwe omulala ayera. Then nga muwaayo kazini wamwe omugezi yavudde era nani ate naye okubeera pulezenta. Mukakkana wena mulimu ki? Kyova nti abantu bagamba eno gavumenti ejjudde Kabila y'emu. Ono muganda wange yasomera Russia n'omulala yasomera America baagala mirimu ne wano abasaba emirimu bonna waliwo ekyannamukaaka waliwo ejjinja ate bajja sobola nga tuwoono otegedde point eyo. Kati point eno gye tuliko olwaleero buli muyimbi alabanga okufuuka a big politician kyangu kubanga alaba nti abantu baba bakumanyi n'oyogera ebigambo bwe biti bakuwa akalulu etutumwalirina naye akalulu ako mu 2021 bano abantu basobola okuwaana ne bakujja ku mulamwa gwo n'ogenda okayingiramu ne katwala obulamu bwo kasooka ne katwala economy pocket yo ne kamala ne kakutwala obwongo kubanga otandika kulowooza n'abantu abatalina kukumanyira ne bakumanyirirako. Omanyi akalulu ako bakayita equalizer. Oyinza okusanga omuntu n'agamba oba oyagala tukuwa akalulu sooka ofukamiremu katono naye nga olina ekitiibwa kyo otegedde kyekugamba. Omanyi kyenjagala okugamba abantu bw'oyingira mu politics bagamba nti bw'ogenda mu mazina g'enkima olina okukola otya olina okumanya nti emiti agyekoonako. Kakati oyinza okukola ensobi n'oyingira mu politics nga tonnabitegeera bulungi. Bibeeramu buttiya gaasi bibeeramu amakomera. Kati ze weewunye lwaki abasajja bajja okuwagala okuggala kirabu yange kuzola si politics kirabu nojja naye omusango naguwangudde bajja ne baggala kirabu nti esinga okwoga ne kololo naye nga kulayini muzeeyi Wagadi kirabu yali ereekaanya ebintu kati sinza gaana nga oyogedde bwotyo kyuma ki kyolina kyawulamu disco 10 mu kifo kimu laba oseka ojja seka kati wegamba politics ayonoonya abantu bonna tinaabasawo bagenda tandika okuba abantu overdose lwakuba nti ojjangu oyambadde bukala bw'atayagala dokita alyoka akutabula obwongo. Omusango gwawedde I'm okay to speak about it. Ekyabadde mabega was it politics ku kya kilabu yo? Yes. Kwa baali banneetaaga ngendeko eruzira we ngenda eruzira seesimbawo. I'm a very clever boy. Akati Katonda mulungi nze sirwana sivuma sikuba. I'm a businessman nkola mirimu gyange. Abasajja bajja ne banga nti kirabu yo esinga okwogana ku kisenge kyekimu ku kizimbe kyekimu waliwo kirabu 6 eyange yekola ki waggulu ekyemmanga nentuuka nawozezza emyezi 11 nga ntuuka mu kooti omulamuzi nga taliwo nentuuka mu kooti nga obujulizi taliwo nentuuka mu kooti nentuuka kiseera ne bagamba nti tulina okusiba omusajja ono nga mutuufu ndabira ddala ekkomera ludi lyawo kumpi andi wakusiba tujja kwesimbawo ne Katonda oyo atali achapati Katonda mulungi omusango nenguwangula bandikako emisango 3 kuwoganya zisiri DJ zinyimba buyimbi nga muyimbi kubeera nti
nina warning ze bampadde nga nzibuuka kubeera banne banteekako emisango gyonna girina okuntwala naye Katonda mulungi era nebaza omulamuzi yalamula omusango ogwo bamuyita Valeria yababuulira bulungi nnyo nabagambye byonna bimwogedde gyebiri ne byonna bimwogedde mukonjedde omusajja we nga byonna biboogera bya bulimba bo baali ekigendera kyakugalawo kirabu era bakikola ne bagigalawo bulungi okitegeera naye bwe bamala ekibi bwe mmanja manya sente za muwa musolo kyekikuluma gavumenti etekewo akakwakulizo nti singa omuntu mu KCCA omusango gumusinga bino byolaba byagoba omuntu ne bamutta n'afa mutembeyi n'afa oyo yennyini asasule akikoze so si KCCA kuba sente ziva bajja kulekerawo bikola kati sente ezo tezibaluma kuba si zaabwe emisango gisinga KCCA naye abaani abawangula bo basigala bali bagamba tujja kuleetayo n'omulala muzeyagali kino kinyonnyola ki kuba simanyi oba omukwano okyagulina nnyo eri ekibiina kya NRM okubeera nga ensonga eno ekuguddeko nga gwogamba olwanirira nkulaakulana like something strange ne happening mu ngeri bwekiti ekya okuggala bizinensi yo kinyonnyola kijjo tekikolagana na NRM KCCA ogimanyi abadde ogimanyi bulungi KCCA kitegeera kyekitongole ekirina okubeera nga kiteekerateekera Kampala. Very good. Bani abakikolamu mulimu bakansala mulimu executive director minisita wa Kampala Lord Mayor oliyongera n'okitegeera bulungi gyakitegeera lwaki abantu basibibwa bino benjogera siri mulalu bw'obanga olina ddala omutima ogusaasira gamba nti abatembeeyo bagobye obayiyiza system webagenda okukolera lwaki obawakula sande banka leziggala olwo bakola sente ne baziteekawa bw'obanga ddala obaagala obateeka ku street emu olw'esande emmotoka zonna zigenda mbalala zigenda jinja abantu bagenda kulaba bazadde baabwe bo batunde ku bantu lwe bagenda lwaki mu traffic abeera mutono ku sande when we try to think about what is going to help the people lwaki abala bakiwakanya nakugambye lwaki olukiiko lwafa making decisions for poor people okuyamba abantu ne gwe buuza baani abasuula olukiiko olwo be baani bavaawo bakola ki because someone is there to say bwe nfeiringa kino byonna biba bifeirinze but you're failing the nation tofeirinze gwe oba tofeirinze mulala ofeirinze nze kati bwogala okirabu yange oba ogobye emirimu 61 just direct workers oba ogobye yaka gwensasula $2,000,000 oba ogobye amazzi gensasula $1,500,000 oba ogobye NSSF banna ebyo ogobye biba bingi gavumenti byefiirwa tebyensasula ono DJ ono MC ono bouncer bonna basasula akati sente z'obosi tutidde nze otidde ensi kubanga abo abantu abakoleramu balina abaana baabwe ate abaana baabwe balina gye basomera awali abasomesa ate abasomesa bagula akawunga n'ebijanjaalo bagula n'enku era ku ssomero basasula omusolo tukomewo ku nsonga yamwe muzeeyi ensonga y'ababadde abantu ensangi zino baagala nnyo okubeera nga basinkana pulezidenti w'eggwanga omukulembeze ogutali musango kyetwalabye abantu abenja bafuufiga Catherine Musasira kati za presidential advisor sako n'abakulu abalala mulina ekintu initiatives gy'oliko okulaba nga bannabitone si bayimbi bokka n'abantu abalala okubeera nga basinkana omukulembeze simanyi wabwe ekitibwe kirina ndiyagenda okubeera muna Uganda ensonga eyo wagenda kubeera retreat okuva 16, 17, 18 olusirika luno lulimu abantu b'ebibiina byonna ebyobufuzi mulimu abantu ab'amadiini gonna mulimu abazanya firimu abayimba abawandika ennyimba baproducer ba DJ bamaneja b'abayimbi abantu bonna n'abawandika obutabo abakozesa emitwe creative art kati industry eno yajjamu namujinga kye bayita copyright nga bwe tutatula wansi ffe nnyini ng'abakola mu industry eno ojja kulanga buli omu afuuka politician ffe twamanyira kufuna ssente za kumukeeka nze zijja ne ngenda emityana n'ennyimba ne bansasula kati bwebanga copyright yafa nina okuyiiya kye ngenda okweyiyizaamu ekirala so bwe tugamba nti tugenda okukwata art industry tugitereeze mwe muli abakuba ebifaananyi
omuntu akuwa ekifaananyi kimu ne bakyozaamu ne bakitunda ekifaananyi kyo kinyino lina akigguza kati olusiriko olwo lugenda okuyambako abali buli ali mu art okujja okutandika tutandikiddewo okutereeza ekintu kino olaba ennaku zino UPRS erina bakkeyateeka so terina bantu bagirimu UPRS ebadde ekyajinga abantu ssente nga yetta copyright bagamba owa botiki nayo music mutunde that means copyright law is not there kakati otunula abantu bano aba firimu olinajja nayogerera firimu eya Kamando you son of a bitch olinga Sanje bisi kakati n'amala n'agamba eyo firimu yange naye ng'ate Kamando gyali Swaziniga copyright infringement bwe tutula ntubyogerako buli omu ajja kukola batumanyi mu Uganda waliwo batundira music dukakiri batundira music original duka manji gemanyi mayitirivu original ng'omuyimbi yakkiriza batunde music we eyo simanyi kakati ekyo batonna kitegeera TV eno bwebanga ekuba music wa ragadi emusasula ddi munsasula ddi mwali musasudde ne mukuba waki ffe tuwagala Uganda ne music usise tugamba ino okuba local content kakati nze video yange UCC yegikola ffe tulwa okupromotingamu kakati kyogamba nti no TV esobola okukola nga tewali music ng'ogenda kola kukozi program oyogere bwogezi bwoti nga tokubya okwayimba konna olina okuba music videos olina okuba firimu z'abaana bazanya naye abaana abo omutandika obbasasula nabo balina be basasula abakwata video n'abakwata ennyimba ensonga eno retreat teri ku byabufuzi muzairwagadi ebibiina byobufuzi byeta kiki ekireeta ebibiina byobufuzi ebibiina byobufuzi ndowooza y'abantu nze nategese ekintu kino ne ttiimu yange nina abantu twalonda abantu mu Gwokusatu omwaka guno mulimu aba people power mulimu aba NRM mulimu abasiraamu mulimu abantu bonna bakola art twabayita erugogo ne bajja bonna era bonna twabalonda in all walks of life not political parties but as people who do creative art kubanga ovudde ku bya politics waliwo byetuyirya ffe nga abayimba waliwo abazanya firimu waliwo abali mu sports byonna bikola ssente oba okussa bwongo obwo kati bwetutereeza copyright then everyone can be rich tiwogamba togenda kuteeka oluyimba lwalagadi awo nga lagadi amanya nakyagenda okufuna ne bwabeera nga ali mu ddwaliro ali veresues ez'eddagala zijja ne kati abayimbi bafa ne bamutwala mu kyalo nga tewali nebamuteeka mu nnyumba ya landlord omuntu ayinza okwebuuza muzairwagadi abantu bano ekireesamu part oba abaana byabufuzi si kugamba nti mulina kyemubala apart from ebyamu muyinza okuba mulina nsimbi ze munoonya kuva mu baana byabufuzi kankubuuza ekibuuzo kimu bwe ngatta abayimbi bajje bayiye ebiyinza obayimbisa nebiyinza okukola bizinesi yaabwe kiba kikyamu ki awo tewali kikyamu nebirala byoteekamu bitya ebirala byoyinza okwongeramu bitya oyinza okugamba nti bannabyabufuzi twagala mujje muyize bannabyabufuzi ennyimba ng'abanoonya nga eyo bizinesi eba ya muyimbi n'abo abaagala akole byayagala ffe twagala tutereeza bizinesi eno nga tugamba nti copyright olaba ennaku zino bajja ne bakwata abaana abo bakola movie recordinga movie mu kibuga wa somehow it was wrong somehow it was right nga aba recordinga movie gwolina movie z'abanno tebakuwa right ne gwogamba nti ye maali gy'otunda gwetwala nti kikyamu kakati singa tutereeza ekintu ekyo noga nti buli arecordinga movie mu Uganda anawo agenda ogitwala bagitunde bamuwa akasente akazeeyeka awo tetujja kaba ku street awo tujja kuba tulina ku kasente kati olaba UCC bemala okugamba nti gwe zanya local content what percentage batugamba 70%. But I'm asking you, on which day have I ever come here no percent? I think quality oyagala quality. Quality via mwekuba high definition. Hakati high definition camera njugula milioni ana. True. Hakati bana abana babera mu video basasula mtwala 5 bakakadde. Bwe malo batekamu no biteka ku TV yo abantu ne banyumirwa nze mfunira wa. Kakati butumalo byogerako netula nti muyimbi anawo agenda okufunira. Netula nti copyright na bagitadde. Tugenda kubanga tukola business yaffe nga tewali kitwagala kirala.
okusinkana omukulembeze w'eggwanga kuba kyekimu kye nategeddeko kyekiri mu kintu kino ze zimu ku nsonga ze mwagala okubeera nga mumuwa. Kakati bw'olaba bakasiita abasuubuzi nga bagenda okulaba pulezidenti baba bagenda ku mwakalulu baba bagenze gonjola mbeera za bizimbe na bizinesi na URA bye bakyajinga. Bw'olaba nga bano ab'amalwaliro bagenze okulaba pulezidenti baba bagenze mu mwakalulu, you have to say gwe bosi waffe tubulire tugenda tereza tutya embeera eno. Tulina okufuna poliisi ekuuma ebyaffe, tulina okufuna revenue emanya nti omusolo gwayo gujjeeko naffe tufune. Okitegeera naye kati problem weri bwe tutajje wamu nga buli omu agamba nti nze ngenda n'endaamu ya Museveni n'agenda n'alaba gundi tekijja kuyamba industry, kiyamba muntu kinnoomu naye waliwo abaana abatasobola mutuukako. Kati nnyo muzeeyi Wagati tugenda kuba tukoma mu kitundu kisembayo naye nja kubeera first okubeera nga ebigambo bya muzeeyi Wagati ebirala tugenda bifuna ebirala ku mukutu agenda sigala ku katuni naye atukomewo mu Bulango. Bwe tuva mu Bulango tukomewo nina omwami gwe ngenda okubeera naye ku mukutu ebisinga tugenda kwongera wa Ben Lajinga.